Esigadde ennaku ntono ddala abayizi abali mu siniya ey'okuna okutuula ebigezo ebyakamalirizo nga batandika na briefing olunaku olw'enkya olwo ku bbalaza ssabbiiti ejja batandike n'ekigezo ky'okubala. Ku lwokutaano luno ng'ennaku z'omwezi 14 era nga bigenda kutandika n'enteekateeka ey'okwogerako eri abayizi n'okubateekateeka nga amasomero abakulu b'amasomero bababuulirira ku mateeka agagobererwa. Ab'ekitongole ky'ebigezo ekya UNEB balabudde abantu bonna abakwata ku nsonga z'ebigezo obuteetantala kwenyigira mu nsonga za kwopesa abayizi bigezo. Kakibeere nga kibuuzo kituufu oba si kituufu naye n'akikola nti nno ye n'akiyita ekibuuzo era omuntu ajja kuba nga etteeka limukwata era naye mu ngeri y'emu ajja kuba awenga si ya miliyoni ziri 40 ezoogeddwako. Era bombi bano abantu bano yasoose n'owookubiri basobola bajja kuwenga seeyo era basobola n'okusiba mu kkomera emyaka 10 oba byombi basobola okuwenga si oba okusiba mu kkomera oba okuwenga si n'okusiba mu kkomera. Rose Nabo Kenya okuva mu kitongole ekyo kyekimu ekya UNEB asabye abakulu b'amasomero ku mulundi guno obuteetantala okugoba abayizi abatannamalayo bisale obutabagaana kutuula bigezo. Abalina amabanja g'amasomero akubiriza abazadde okugenda mu masomero balabe nga basasula ebisale by'amasomero ebibakyabangibwa singa baba nga tebannaba kusasula kumalayo. Asabye abakulu b'amasomero okulaba nga nabo basaba oba basasuza abayizi mu budde bagande kulinda lunaku lwa bibuuzo kujja abayizi bano mu bibuuzo era alabudde nti singa abayizi baba bamaze okutuula mu bibuuzo bino tekigenda kukkirizibwa bakulu ate kujja kubasikayo. Abayizi abali 1,349,445 bagenda okutuula ebigezo by'essiniya ey'okuna mu centers eziri mu 1,373. Ronnie Bulegeya, Crowdream TV.